Tuli ku lifestyle mujebale kama nyanze waswa Emmanuel kansubiye mule bulunji nyo. Mujebale ko gemukwasaganyize yo naje muri. Ngo kulonda kubinda binda okwa banaffe abali USA. Tugenda kulaba okulonda 22 mu December wa November ndouza. Mukulembezo wabwe ye Joseph Donald Trump. So faye mukulembezo wa America. Omuyimbi rapper nachinku mukukuba muziki amanyikiddwa nga Kanye West baba Kim Kardashian. Na yavuddeyo agambye ayagala kuvuganya kwa president wa USA. Ono ne yabifulumiza ku mukutu gwa Twitter handle n'ateeka ko oba kubulaga nti he is ready to stand for a presidential candidate mu America. Yes, wanagenda kugira ndo za ku freelance oba giita independent kubanga botunulire saazi n'ebintu ebisoka okubeera ebyamaanyi okuli ekya Democratic Party ekya Obama kireeta baani ba Joe Biden I think so. Then ate in Republican ina omukulu Donald Trump. Naye nga Trump ali mu miwunyo myerere era akaluka naye emikisa mitono egikawangula akana kabiri abiri. So ago yosi ensonga enkulu naye tukukyabe na omuyimbi wamwe ndo zakati abayegase ku Bobi Wine yalagedda nti ayagala kuvuganya e Uganda eri Kanye West naye avudde ayagala kuvuganya. Abayimbi bangi mu kulonda kwa Sony eno benyigidde mu bitobi bya presidency baagala kuvuganya. Presidency simanyanga LOC wa mifebenja ulo. And to some countries nga baita yuko na kasa kali wano Madagascar, La Jowerina, wai La Jowerina. President yo yali DJ wa radio, katinafuka president. Nene Uganda, mkubi wa Laga Muffini, Bobi Wine, uya agala kufuka president. Nibu ogena mu America, yana mkubi wa rap, ayagala kufuka president. Chono chitegeza achi, nti Democrats of course mu America jata andikida. Tetumanyi, uwagiza nafu na bumeka, anasobola taasobole. Wachitegera jukira no mchara ina 6 step 7 tambula na yitse bagena vuganya ku ntebe kitegede Kanye West yajja ko ni wono yajja ko ni wono ku nsonga za tourism of recent oba na meeting na president yajja ko ni Kampala yali woko so checho abanyumira rap music mukitegera njogera Kanye West music jja ko bamujimanya mugana nge mahadi yo mukubasaje basingo kuuliza hip hop ne rap so anyway msajja wa mwaja karulira tulabe awaje china akoma tekibenga kye Uganda buli muntu nabavuddeyo lili paza avuddeyo sima Dr. Biton avuddeyo gundi avuddeyo buli muntu avudde mbayala vuganya ninga kati obensi mujifuddeche anyway ebimu America bebanja okusinga kubya wano checho